Banaye Kadamu oyo afudde awanjaga ekintu kimu baana be. Abaana be yali yabalekera omusomesa ng'omusomesa yamukuumira ku baana. Afudde afiiridde mu kiyumba, yabadde ali mu kiyumba n'atandika okwewulira obubi ne bamutwala mu ddwaliro n'afa. Omuwala ono bamuyita Mirembe Joanita Nabukenya. Ye Nabukenya Joanita Mirembe. Mwenna abamumanyi Nabukenya banayetegeeza ku muntu yenna yenna gw'omanyi omugambe Nabukenya afudde. Baŋŋambye baabazaala abaana babiri ye ne muganda we, oba omulenzi oba omuwala. Bazadde baabwe ne bafa, era bakuze babiri ye ne muganda we. Amanyi muganda wa Nabukenya, amanyi Nabukenya nga wali omulabyeko awantu bonna, tegeeza omuntu yenna nti Nabukenya afudde. Bwe muba musobola mugende muggyeyo omulambo gwe. Mikwano gye gigambye giyinza obutamuziikako abajja naye. Naye bagambye bambi mu kimu omulambo afudde. Ali mu ddwaliro w'enjogerere essaawa za kaakati. Abaana yali yabalekera musomesa naye mbu ayinayo muganda we baabazaala babiri. Abaana era naye yazaala babiri, omuwala n'omulenzi. Naye banaye ekyo tekiba kikoligo. Maama wammwe ne bazadde bammwe babazaala babiri, gwe ne muganda wo. Naawe ozadde abaana babiri naawe ofudde. Banaye nno twesabire. Twesabire nze kino omuwala kasita akiŋŋambye nti yazaala abaana babiri, baalese era afudde awanjaga baana be. Ne bazadde baabwe baafa era baabaleka babiri. Nze ndabye ddala nga kino kikoligo. Banaye naye nga bitale ebya Nabukenya, abamanyi Nabukenya mumulange, tegeeza omuntu yenna yenna amanyi Nabukenya musharinga vidiyo eno. Buli Kadaama bannange ono afudde leero enkya babika ggwe nanga ggwe. Sharinga vidiyo etuuke ku muntu omulala yenna yenna ne waba nga tamanyi Nabukenya, so that abantu ba Nabukenya bamanyi Nabukenya bamulaba era bamufuna bamukime.